Yokana Gracio Honorable nalabye ekitangaala era nkukakasa ngenda kuwagira NRM n'obulamu bwange bwonna era nja nnoonya akalulu era nga Honorable nsala nviiri nina akasanduuku kange nebiba ebyetagisa okuwagira omuntu. Kale mumpe omuzindaalo omulala ogwa Prime Minister muguleke. Bbanga tukulembere ensi zino. Nkusaba Mukama Katonda ku lw'amaanyi go ge wassa mu ggulu awo nga bw'ondabye nkwata omuzindaalo guno n'okukkakkanya eggulu lyonna enjuba n'egenda n'ebikkako ekiro eky'obutebenkevu nga maama waffe Nabbanja ssaba. Tubirabye, otuwadde ekyemisana, otuwadde ebigambo, otulaze gavumenti byekola, otulaze nti Prime Minister guno gwe mulimu gw'alina okukola. Maama tukweyanza, tukweyanzeege. Bannawakiso mukubiremu Prime Minister mu ngalo. Tutumbula ebyemirimu, ebyenjigiriza, ebyobulamu mu disitulikiti ya Wakiso ne Busiro North kubanga ffe tusemba wa ku disitulikiti ya Wakiso. Ogwo omulimu nagutandikako dda ne Prime Minister. Nze natandika amasomero g'obwannannyini agakebera omusaayi mu Uganda wano ng'erimu ku lyo liri Masuulira gye nzaalibwa Kemekwiko. N'olwekyo bwe njogera ku byenjigiriza, bwe njogera ku byobulamu mbitegeera. Tosobola genda mu palamenti otwala butwazi mutwe, twala ky'omanyi osobole okusakira abantu. N'olwekyo ekintu ekyo nkitegeera bulungi. Nsaba Bannabusiro North mumpe obwesige munonyeze akalulu, namwe aba Busiro East mujje munonyeze akalulu e Masuuliita, e Kakiri ne Namayumba. Namwe ab'e Nansana mbalaba muli wano, mwanonyeza akalulu mujje tulumbe Busiro North tugende mu palamenti. NRM ngazi. Ngazi. Buli omu yambala, yambala, yambala. NRM ngazi nnyo era tubaaniriza n'essanyu lingi. Kubanga bazze tebawalirizibwa, si weewaawo. Tubasaba munoonye akalulu ka muzeeyi, abasigaddeyo abatannajja bonna mubamaleyo. Akalulu ka pulezidenti y'ensonga. Mumulaba muzeeyi? Muzeeyi yoyo. Abamawulire abaana baffe mubalaba bonna bano bakyuse babadde munu. Akagalo ka NRM ffe tukakola bwe tuti. Tukola bwe tuti. Ffe tukola bwe tuti mu NRM. Era buli lwolaba ng'owulira oyagala oba kwate ffe akalulu tukateeka ku bbaasi. Buli muntu yenna alina bbaasi tumuwagira. Ffe tetusosola mu mawanga nga NRM. Mwebale kujja, NRM yo yankulaakulana era mbasuubiza mwenna mujja kuba bulungi, mujja kukulaakulana. Mukama abawe omukisa. Funzafunza ebigambo byange mikwano, njagala kubajjukiza Bannawakiso, ku mulundi guli twakola ekyejo ne tukkiriza omuyaga ne gutuyitamu ne tufiirwa abakulembeze baffe. Ku mulundi guno mikwano gyange njagala kubasaba, ndowooza mulozezzaako, mulozezzaako, si bwe kiri? Kaakati mbadde nsaba tetuddamu kwetuga, tetuddamu kwetuga, temulonda opposition. Opposition, mulonde ani? NRM. Njagala kubasaba tulonde President Yoweri Kaguta Museveni ku mulundi guno, tufune obululu bungi obwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Njagala okubasaba bakandideti baffe bonna baddemu bayimirire wano mubalabe, tubasaba mubatuweera obululu. Bakandideti mujje muyimirire, abantu babajjukire, mwonna mubawe obululu. Agaba T-shirt nti agenda kwongera ssente zasindika buli muluka mu bitundu eby'ebibuga, nga Wakiso nayo mweri. Kaakati bwe mutamuwe kalulu, munaaba mwetuze mwekka. Njagala okwebaza Maama Nabbanja, weebale nnyo, weebalire ddala okuba nti wiiki eno yonna ogimaze ng'olinaffe mu Wakiso. Ka olwaleero tukonkuludinga oba tumaliriza enkuŋŋaana maama ono zazze atukolamu, atukozemu omulimu mulungi ng'atuyamba okwongera okumanya ebintu gavumenti byetukoledde n'obulyazaamaanyi bannaffe aba opposition bwe bakoze nga tebalambika bintu pulezidenti byaweereza, nga n'ebimu babyetuuma. Byonna ebikoleddwa bikoleddwa lwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ya NRM. Njagala maama Omuvubuka ono yamisinze Nansana. Kansokere Nansana. Nansana erina abantu bangi era yemu ku municipality eziri mu Wakiso erina abantu bangi. Yensonga lwaki President bwe yajja wano yabagamba abantu abangi ajja kwongeramu mu PDM. Kati ngenda kusooka kusendeza PDM zetwasindika enansana. Enansana mwina division nnya: Nansana, Gombe, Busukuma ne Nabweru. Kituufu kyekyo bwe kiri. Kakati ebusukuma twabaweereza biliyoni 2, Busukuma yokka biliyoni 2 mwe 2 biliyoni. Bagiyita batya mu Luganda? Zezo miliyoni 2000, 2000. Ok, 2000 mu miliyoni 439 mu 27 136 mu siringi emu. Ezo zirimu mmwe, twazibaweereza PDM. Abantu bawa bebusukuma, abantu b'eggombe mwafuna biliyoni 3 oba 3000 mu miliyoni 368 mu 903 mu siringi 222. Ezo za PDM muzirimu mmwe. Bayirawe kambabuulire, waliwo banka ezitalina na sente ezo, ekitegeeza musobola n'okwekolamu kaki banka. Era ekigendererwa kya President kukola banka ku buli muluka. Tuli ffenna ku buli muluka, ku buli muluka, ku buli muluka. Enabweru, abenabweru we muli wano? Aha, Nabweru mwafuna biliyoni 1, ziri mu miruka gyammwe, mwe miliyoni 252 mu 60,000. Nansana, abenansana mwafuna biliyoni 1 mu emitwalo mu biliyoni 1 mu miliyoni 853 mu miliyoni 400. Mujja kufuna bwe kuba kalulu ka muzeeyi, ate otereze n'abantu abakulembeze abaliwa babuna babeere ba NRM basobole okubafaako. Funa 8 billion 914 million 207 thousand. Olonda bubi ne muteeka mu ntebe abantu abatajja kubafaako. Kaakati mutandike okutegeera ebintu bino bwe bitambula, nti bw'olonda owa NRM obanga yeewadde insurance, kubanga tayagala gavumenti yeve mu buyinza. Bali abalala baagala munyiige nti oba oli awo gavumenti eneevaawa mu buyinza. So omuntu wa NRM, genda obuulire abatasobodde kujja wano nti kiri kafuuwe, kyabulabe nnyo okulonda omuntu atali waki wa NRM n'omuteeka mu ntebe. Kakati oli omukazi ali mu kukaaba okuva Senine lwe mwamusuula wano. Temulina gwe mutuukirako, bali babamanyiiza, mwagala kubawulira ku rediyo nakubalaba ku TV. Kakati olugira nga bagenda ku TV buli kaseera buli kaseera. Kati mwe ne mulaba bya TV ne mulowooza ebimu bituufu, ebimu biba bifu. Bagala bateekamu busungu. Kati ne bwoba oli wa NRM mu kifo ky'akaluluko n'okasuula. Tuli fenna, so kakati mwebereremu. 86 bagamba nti Nansana division erina kilomita 67, Gombe erina 230, Busukuma 182, Nabweru 108. Kati kambi kutulekutulemu. Bagamba nti balina enguudo ze baakola era ne bamaliriza. Kungu, Gombe, Kiryammuli baalukola, baalukola olwo lulungi. Kungu, Gombe, Kiryammuli luli wala, baalukola, mubakubire mu ngalo. Baakola Busukuma, Gombe, nti bakola omwalo ogwo era ne baguteekako amayinja, stone pitching. Kituufu. Nansana mwina Buwambo, Buwambo bajja kugradinga, eri ku 75%, ejja kubaamu abakyala. Ne bakola Kikaaya Nabuzinga, ne bakola Nkoowe Mende Sanga, ne bakola Jenina Naluvule Kyebando, bakola Seguku Kasenge Buddo. Bino babiweereza mu ofiisi, nange ne ŋŋamba kanzije nabo baddala bazikola. Baba balimba nga muŋŋamba nga tujja kubatambuza kanaginagi. Ina omwana wammwe gwe bayita Kasule, mumujjukira, Sebunya. Kakati ne mumukuba akalulu, pulezidenti n'andagira omwana oyo muwe omulimu. Ali ludda Kasule Sebunya wano yali MP wammwe ate ng'akola bulungi. Kakati Kasule Sebunya akola mu ofiisi ya Prime Minister, yakulira ekitongole kye bayita Prime Minister's Delivery Unit, era yagenda okubatambuza akanaginagi. Aliwa Robert? 2022 23 twafuna biliyoni 3 mu miliyoni 500. Ogwaddako twafuna miliyoni 3 mu biliyoni 500, era EPDM n'ogwaddako twafuna biliyoni 3 mu miliyoni 500. Kakati gatta ze miliyoni 10, biliyoni 10 mu miliyoni 500, ezo zirimu mmwe abantu b'e Namayumba, abantu b'e Masuulita ne Kakiri. Sente ziri omwo zibetoolooleramu mu Uganda. Okubeera pulezidenti waffe, yasanga nga kilomita ez'enguudo eziriko koolaasi ezita